Kacha alikadde mukwano gwanga akawaka atukutusaka ensonge nnene zenka kasanti weta agira ddala okubanga ozigoberera leka nkutwaleko munda mugwanga eriya Yemen ne mugwanga lya Iraq okutunulira basajja joint operation endala gye bakoze omaina kugamba ke mabega kawo nti omusajja omumerika n'omusajja omungereza nabo bakola joint operation ebikwe kweta ebyawamu mubi coordinatinga ne mutuuka okubanga mugabana emirimu asitule nyonyi bweti nsitule bwente agwe situla ndege nze nvuge katugeze nti emmeri kansinzire ku mazzi nti mpule nawe sinzira mu bbanga oti mpule abaana bo tubakolemu omulimu kale nno okwosajja twakirabye ng'omusajja omumerika n'omusajja omungereza baatanudde okubanga lwakiri balumba ne bakuba enfu z'abasajja bakulu bano mukwano gwange abahuthi era balumbye ebitundu omwabadde omwalo gwe Hudaida n'ebitundu ebirala mukwano gwange ebya Yemen kakati bamala okubanga bakola ezambi eryokumbe ne bana abasajja abahuthi wamu n'abeggwanga erya Iraq nabo nga bateekateeka kukola joint operation twagamba nti joint operation byebikwekwetu ne mugatta amaanyi leeta kino ndeete kino nze ndeese enkumbi gwe leeta ejjambiya tukubomu muntu kakati sebo njagala nkutegeze mbotongole abalwanyi abahuthi n'abalwanyi b'eggwanga erya Iraq basobodde okubanga bagatta amaanyi ne bakola joint operation eno nno ng'etuuse okubanga ekoseza ddala abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri tugambye nti joint operation ekondaktingiddwa atelese kyekimu ebitundu eby'enjawulo eby'eggwanga lya Isirayiri bano abasajja tutegeddeko bulungi mukwano gwange balumbye umurashirashi ogwo gwe mwalo gumanyiddwa nga eilati ogwo lero gwe batuuse okubanga batajetinga omulundi ogwasembayo mu joint operation gye bakola balumba eilati ne balumba ne haifa ebyo baabikuba omulundi gwali gumu akati ku mulundi guno balumbye nkubulidde kitundu kino ekimanyiddwa nga ekya eilati ayo bakiyite kale umurashirashi ojja kisanga mu masirigita ag'ensi eya buyudaaya amajja ga Yemeni gatuuse okubanga galangirira okusinga ku brigade ya jino ya hayasari ya gogirira agatubulidde mukwano gwange bino anti basobodde okubanga babikola okwagala okubanga batukiza ebikwekweto n'okwongera okulabula amerika ne bungereza ebyo mugezaako okubanga mutukolakulamu wane mujja ne mukola effujjo lyammwe ne mukubakuba ne muniigira ne mugenda ebyo byaggwawo dda bya mulembe guli naye omulembe guno otukuba tukuba omulembe gwe tulimu otuginikirako ebinyo naffe nga tukuddiza faya era mulinde n'omuliro mulala ugenda okubanga gujja kale nno the operation witnessed attacking a vital target mu kitundu kino ekya LRT several drones bwesu nazo zeyambisiddwa mu kubanga bakola omulimu guno abahuthi bewaanye obulumbaganyi n'obukutteyo busobodde okutuukiriza ekigendererwa bwe tuba twagadde kuba kifo fulaani ku mwalo guno tusobodde okubanga tukibobonga era bwe kino tekisigadde kyekimu abasajja batugamba bino byonna twongera bikola in support of the oppressed Palestinian people and their fighters abantu abali mu kubonaabona mubakijjanyiza mubase mubatugumbudde mubajjeeko n'omukisa gw'okufuna we basula akaite tusobola kutunula butunuzi nga tulaba amwe mukola effujjo ne musigala nga muniige naso obudde namwebakeeredde okutuuka okubanga musasulira amazambi ago atwagala okubangira okutubakasa tetukomye kulwanirira bantu ba bulijjo wabula tukikola wamu ne ku lw'obwa sseruganda bw'abalwanyi bannaffe abahamasi abali mukube mundu mu lwananda lwe Gaza nga bagezaako okulwanirira ensi yaabwe and in response to the massacres committed by the Zionist enemy against Palestinian people nekyetulaba okati ng'omujudaaya ali mu kusanjaga busanja zibannansi b'oluwananda ebyo byonna byonna bimu ku ebyo ebitutuma ne tugamba nti basajja mu mwetaaga kubwa and indeed gwe mulimu gwe mulaba gwotanudde okubanga tukola abasajja bakulu bano abalwanyi namige mu ggwanga erya Yemen awamu n'abo abalwanyi namige munda mu ggwanga erya Iraq batugamba nti anti-Israel strikes zigenda kweyongera okubanga zirabwako so nga kati wetutuuse ku stage eno twagala okutandika okubanga tutegeeza dunia yonna nti gwe abadde alowooza nti guno muzannyo era nawe abadde alowooza nti ogenda kujja olwanirwana ogezeeko okubanga otukangakanga twagala okutegeeza nti akooli kafo tugenda bakuba musaga n'okusaaga wakati mu kwewera kuno kwowulidde mwenjagalidde nange nkujjukize muwali musaddaati gw'ogenda
kusange na mugongo walinyo kubanga bwati akuyambako na ddala ku bizibu bingi byetutambula na byonga abatonde ebizibu ebyo ebingi ebimu biba byannakyeyitize gye biva tomanyayo ate nga ne gye bidda toyina busobozi kubanga bwoti otegeera so n'olwekyo ffe tugamba ekintu kimu ne bwe batonoonoozezza nnyo biva ludda wakubanga ate olumojja kugwa ku ansi enkyamu wabula faayo nnyo okulaba ebizibu ebyo obiwonya otya ne bivaawo ekyo muwali musaddaati yekyakola era tosuubira nti ojja kutuuka gyali akuba akaama akugambe olaba abakulemesezza emirimu Kalule olaba tatanya amaka ge yakola kino obutabuke ne mukyala we yali Kalule ebitajja bigamba wabula ggwe mutegeeze nti amaka ago gayuga buli kadde tomanyi kiva ku ki era ggwe mutegeeze nti emirimu buli ky'otondawo kyonna mutegeeze ebikutambula mu mubiri mutegeeze ebirooto byofuna ebikyamu byonna mutegeeze nti bakuyiribya wagenda Canada kuba kyeyo naye abasajja bakutwala awo muwali musaddaati ojja kuba ng'omulesa alina mugongo bw'omufuna ku WhatsApp ne wubanga oli Japan ajja kukolera ku nsonga mukama Katonda ayisizeeko kale nno ennamba z'essimu zezo ojja kusobola okuba nti omukontaktinga obulamu busobola okuba nga budda mu nteeko insha Allah kati nno kkiriza obudde buno mmala okuba nti nkuzzaayo mu nsonga z'abasajja bakulu bano abongedde okuba nga beetuusaako obulabe abongedde okulaga empalana tegenda kubanga eggwa lunaku lwa leero wabula nga bakulaga nti abasajja bakulu bakyetwalira ddala omuzannyo gulabika nga guliko ku bbali so kati n'abasajja bakuufi nga bakugamba tugenda kwongera okubanga naffe tulaga obusungu abasajja ab'eggwanga lya Amerika ababadde balowooza nti bajja kujja nga baneegeena batukube oluvannyuma bazinyule obubi na bagende ekyo musajja mukulu agambye ekyo kyaweddewo dda ate bakulimba nti we bijja okubeera ebbanga lyonna nga bulijjo tubadde tubiraba kati ekyo kyaweddewo dda mutandike okusuubira kibooko zennyini zigenda okubanga zituuka ku bubina bwammwe kyekyo nno omusajja omufuufi wamu n'owegwanga erya Iraka kyebatanudde okubanga bakola n'okusuubiza bagamba tebagenda kussa mukono wansi okujjako nga bakoze ebikwekweto ebirina okuwaliriza omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri okubanga akumye effujjo lyakola ku bannaffe ab'oluwananda bino nno we bijjidde nga sofa tuli mu bantu 382 abakafiira mu luwananda lw'e Gaza kyokka nga waliwo amawulire agagamba nti omuwendo guli ddabo n'okusuuka ku ekyo ky'owulira kati mawulire olwaleero abasajja nkiddamu nti waliwo amawulire agavuddeyo ne gategeeza omuwendo ogw'omutuufu gw'abantu bameka abaakattibwa mu lutalo olw'omusajja omuyisirayiri aguyinza n'okuba nga guddaba olinga guno ogw'owulidde ogw'38 mu bibiri The Yemen Armed Forces will continue to execute joint military operations with the Iraqi Islamic Resistance in support of and victory for the Palestinian people until the Israeli aggression stops and the siege on the Palestinian people in the Gaza Strip is lifted. Tugenda kwongera okunyukiza ebikwekweto bino. Apaka kukakasa nti baganda baffe ab'e Gaza bazeemu okufuna ku mirembe gyabwe naye ekyokuba nti omujudaaya yafutubalidde ku luwananda olwo n'atuuka okubanga munnanga alusalaku lwonna ne lufuuka nga kkomera tulina okukakasa nga byonna birina okubanga bikoma ebbanga libinaamala nga bikyaliwo kibooko naffe tukyaleeta oli ku lutimbe olwa KSO.